business on the menda kwaniza natse kwano gwanga jona joso kwanga te otulaba nkubuza ko jona jo tusako engalo mkama katonda yebalo kwanga cha 10 emazo ku subscribinga webale nyo atanaba simayi gwe choliko obaje baitacho obaje baitachi nga mganda wange we yambe yambe onyambe yambo belenga te o subscribinga mbabuza kwa mina mitunde benjalo jemso kwanga te mulaba show eno welcome back I welcome you aboard. My name is Sophie TV, and of course, Nkomi on a top one got to Tanya Songeraza Mkwano, Okravia Della, Gablishimuchi Tambler, the Madison, and not called Rally only now, Moon to Gwenzena, yes. You know, Moon to Gwenzena, yeah, you know, Akaviwa, Gewa Kaviwa, so Mkwano Gwange, Amaso Gaviranga, Oga opening us a closet, opening got to take the Manina Chi, about to banyo, whatever you name got to Bom Kwano. Go bag sense kwekagamba bali bali ba experts mu mukwano ngechala abucho bamalayo aso nako rwalero nina omami ali side zange no kumkono gwange overrift era kamwani dise naye abeko atuze ko nkwaniriza naye dimsani funyo kubera wano manya dobos bantane ku bastaira muyimbi wa mu mukwano gwange. Okay. Yeah. Okay. Aha, nisa idea no nyina omchala na yeka yongere masoko anga tia tuboza ko mchala munyirivu alabika dala buja ina buri size fewe na fenda wetwe goma. Mbala musiza banya bone basebi abali ku mukutu gwa Tebis Nation amanya ne dobozi bampita Taita Nicole. Okay, well thank you so much. Noza mo ide nyina Nicole and ne New York. Nicole mumo jukira ha mami Capex yali. Capex chat kola. Eh eh overdo. Why? Capex ya tuvuga speed. Ani yo problem bugambashi. Problem te babadde bubi. Onyirira nkulaba nayo bya covid lai katobi sina byo liko. Anze covid ampisiza mbulu kusadia music but yo bulamu ndi okay. Oli okay. Yeah. Wow, wese kakazi go chikola bikabulu. Ndi msajja mukozi. Eh? Eh, mayo bero mukozi yangu wana bulamu na bukambula. I know. Okay, well, yes. Ariata. Ani. New York saga and the Tiger comes Ariat. Every booze of Yambul to be taken. Kala Ariatum Chala. Ah, Sinam Chala. Sinam Chala. Can you do Gabotum at Nam Chala? Go and Davant in Nidida, Navantava move to Banda Banga. Oh, Kaina has gone up going. Mazima twaga chawa atine twagala nyo obulimba ndowoza naye waliwo muntu yali akugambe kama mazima nega kuluma nawe ndowoza bwe guli mulina ocho mulina zinaina wo girlfriend umaize ni msajja avuga boda ambassador wa boda boda ewa chenye nyumiriza mu kubacha ekintu siza wendi kati nkuja ku mulimo go era ntataganyiza mu kati nyeka tugende mazi pale buda chika mtono benafuna omuwalo oyo namufuna ye namufunanga muyembe kubana namufuna pati yako yemba samfunira ku boda etu yagala emezi jalinganga 5 nenga tamanyi nti mvuga boda kati nganze time yenge nale mulabo
time yanga jiwa kana ndaba tamanyi mnimu gwe nkola yala bagayo muyimbi yamimbira kaimba akanyuma katwonde na lit tv mungajogera na ina ko meeting zende meza aba boda boda na ndaba ngangamba zamba sada aba boda boda na tabitegera kati kuba moyo meeting nayo gera buli kimu nkola ku stage bweti obo mfunye okola boti ne boti kati ndi ku stage awo nga omanyo bali baba boda ngajja moto kani banne nga ndaba nga nange mulaba zindozo bayali girlfriend aze boya jokunda bawo nakitsizawo kala ne basimbule moto kani bagenda nendo kudamu mtestingira mukubira nga abuzo omuliro paka yandikira ko message mpavu ebimu jisinaza kugera wano nenga yandaga ababoda sikira no yes kati kyasigala ku mutima ne nensaba katunda one day afuleko nango wenjawo abere yandaba gaenti nange nchiteka mwesala kama katunda kutem nacho mwagala mazima kwa gamba nocha omuvubuka labikanga New York lokuba avuga boda mwine emirimu jemu isama amason tusigira sobola kudatinga muntu bwati New York njagala kugamba ntyo mwala yalita kwagala I'm sorry to say ningamba yalita kwagala personal ngagwe kubanga first of all bobo yagala omuntu toyagala chichakola wabula oyagala omuntu ngo omuntu ngagwe obo kitegera asubira ye yali akwagala naye nga expectations zali nyinji obo kitegera ngagamba New York ayinzo kubanga obo kitegera ngali mu 11 so singa toli yakwagala ngagwe New York kitegera gwe ngagwe nibwo yandi kusanze ku stage ya boda boda tayandi kulese that chick yali takwagala ze bwenyezo ta nafubanga nya abale dress obulungi maya bwala bayina dress bibagala yali takwagala nabo bela naye na ganja gala kagatuwe kati nankaleta nenga tamanyi wasindigenzi ja yakwanze boda boda nje nyimiriza munyu yantu sewa kenzo yantu sabuli wa tinokola video yange ya soka na sonda nga busonzi mpola Nee ngamba abachala bona abali eyo manyi by the way wali abawala abali outside bagala nyo gamba nti nze I cannot date a boda boda man boda boda chiduka nga muntu waine moto not so boda boda wogena jugula tosa jugula mitwalo chinana right not so millions nyaka so ochitegera it's not something you call a cheap thing ochitegera bakuba mentality ya fe abawala abe Kampala ochitegera ogamba no ganti owa boda boda owa boda boda it's just a name just a name ochitegera it's so si muntu obo ochitegera waliwo nabalanga bana bakola ochitegera waliwo example gama ntisa kwa na housemaid it's just a name it's just a name so abawala basinga twemo okwagala abantu because of chakola obo ochitegera nanti nobuzibona na mwete mwagala temwagala mazima kwaka tola bono well omwami yebamu buzo mulimu gwakolanga bamuchaziza nagwogera nesinga yalimba which was good. Twagala nya mazima by the way nze ompa ombulira mazima mchifoni mulo nona makunkumira mu bulimba chipa basajja baritango jino ti omukazi omuwangulo ina kumulimba chebyo chimayinti ochimanyi nti abachali nakuzo twagala nyo bulimba nyo ochimanyi kati che chintu che tambuliramo which is bad obo ochitegera ono olaba kati New York yali aso kupera nga ochegera nga funa imitwale ebiri esatu kupangisa moto kabulirunna ku lwagenzo kulabo oyo muwala obo ochitegera ne ye mwatu yabera wa mazima abakazi ndoza bakazi bokano n'abasajja ngenda kudda kudda lwabwe nabo mutelo okutulimba gola bantu wayogera amazima ne waliyo basajja banna abalimba nalimba omulimu gwakola nti nkola eno nga takola bidala lwaki mulimba mayina vyo bulimba tewangala oba naye wali olimba kyovola bati yawangala no nayogera mazima kubanza amazima gigafudde kendi kakati ya namubulira amazima nga mune mulimu gwenkola gwebuna baye abo yasinika message nga mpamvu nyo ne mukubira nanga mbanze nali smite no so kwagala omusajja nga gwe ne mukama asasire banga limaze nawe bigambo byali ebisinga so abiyogera ne byankwata ko nyo era ne saba katonda era we nasaba katonda we nayimbira olimba ne saha kano nenda bange sala zanga ze azidda so kino kibere ekyokulabirako eri abawala n'abavubuka nti okwogera amazima kikutaasa kikujjako omugugu ogumu kati nze namanya ne nga nti okay mbakweyongera mu maaso nono nga mukumidde emabiga nga tamanyi kyenkola osanga nti nalirumizibwa nnyo okusinga kati kati ali free nina kwenda ba ate yali okene kyenkola obago wayimbira ne kale akayimba mukazi bwabayimba Bene stories ezimu. Binatula wasije bimuge. Kubanga nsale bochogede koboti. Njuka nakwatamu. Kwa kama nenda banga labika yi ali mukazi wa abayi bari agala bachi ba celebrity. Stories ezimu zezo. Natula wasinda ba nenda bange lyabo wala. Ate bana imbo limbolo. Abo wala banji bavaya abasinga abalo za nyimbi ku boy. Kaganga story kwa nagala kwa wala we bati.
aika naye wali obazanya nyo bainda oli mulungi nye abavubuka balungi mutero okutuzanya zanya muti muti niko naba sanja bazanya no tebi bazanya ayi dalanga mulungi nga mulungi omusajja omulungi alumi omutwe abasajja era banaki girlfriend wa New York kana to mwalo mulungi ngono Mhm. Ola biye yogedde ku mwami bwe na yego. Eh. Anti ye amugedde ko negoloza anti. Abasajja bazanya nachogera bwe. Bayira abasajja bazanya bwe batye. Mhm. Mwami ayinza kujja na kwagala nga kwegombye. Mhm. Jukira abasajja bano tibogala kitufu. There is what we call love and what we call lust. Yes. Omusajja ne wabazenga it is a lust. Tasa kugamba nti njagala just kino okitegera akulimbira mukali akafaananyi ka love. Agamba I love you, I want you banange okitegera. Nenga munda mu mutima muri muye. Mu butufu kyayogera si kye kirimu. Oba okitegera. Nakulimbira ddala. Kati bambi abakyala enaku zino n'obeera nawe ne weewaayo n'ogamba n'omukyala n'omwami mwagadde anjagala love eya ddala. Nenga mu mutima gw'omusajja ye kirimu kirala okitegera. Nandibadde nga bwe twagambye honest. Omukyala bw'oba omwagadde omuwala w'abeeni nga just ky'omwegombyeko kyakumweba kwako. Mugamba muno enkwegombyo olina figa nungi olabika bulungi naye it's not about love okitegera. Waba asalawo n'agenda n'agenda. New York togenda kwagala omuwala wabendo kirega ngogenda mwagala byalwa chiyo muletiro kufolinga in love with you ngo chimanyi gwe love siye kulimu mutsa the mention the menda yo